ngwabo singa banayongera amaanyi mu lutalo luno erwe Ukraine nga bawa abalwanyi n'abensi ya Ukraine ebyokulwanyisa nga bwe tulaba bakoze olwaleero ekijja okuddirira awo tewajja kubaawo okwebuuza kwe kukwata ku ttaapu y'omukka ogwo tugute gulanduke kale mutubuulire buli omu olutalo aluwulire akati Alexa agambye nti kino tekigenda kubeera bwe kityo newankubadde aboogezi abali olyomi babadde boogera ennaku ezo zadde nga bbiri ne boogera nti baalabyeko omusajja Putin president yenna ng'akaladde emitaafu gimwetimbye mu kyenyi ng'akutte kabulifu keesi kabulifu keesi aka akakwata mu nsonga nga zinaabaamu ebya nyukiriya kakati nti baamulabiddeko byafulumidde mu lupapula lwa ssaani yalabiddwako ng'akambalidde ne babodegadi b'abomutawaana nga bamuli kumpi awo ku lusegere bamutunuulira nti ng'agezaako okulagirira abanaatuliisa omukka ogw'ebyokulwanyisa ebyobutwa nti kano waliwo n'ennyonyi ziri nnya mu ggwanga erya Russia zivunaanyizibwa ku ebyo eby'omukka ogw'obutwa nuclear kakati ennyonyi zino wakati mu kweteekerateekera olutalo okweteekerateekera olunaku olwa mwenda muzigo zaalabiseeko ezimu ku zo nga zibuuka mu bwengula aboogezi ne banguya ne bagamba nti nedda zeeteekateeka kubeera nga zigenda okubalusa omukka ogw'obutwa kubanga omwo mwe muterekebwa pulezidenti w'ensi ya Russia mu nnyonyi ezo singa wabaayo akabaateko omukka ogw'obutwa nnyonyi teziyina yadde eddirisa wabula obulamu busigala bugenda mu maaso kati bwe banaazibalula nga pulezidenti ye yeekweka ebyo byonna nga kulinga ng'okuŋŋaanya obujulizi babuteeke wamu nti gwe wamma olaba ebyo birabise namunyeenya abika kakati Alexe abiwakanyiza kakati tebagenda kukola ekyo onakula eggulo nakubuulidde pulezidenti w'e Belarus Alexander Lukashenko nantabwewulira nantabwekebera oyo musibira mubwa atambuziza nnyo eggwanga erya Belarus akanaginajo okuva mu mwaka gwa 94 munywanyi nnyo wa Putin namukubuulidde ku makya nekugamba nti ebigambo by'omukka ogw'obutwa wadde ng'ayina bye yayogeddaana n'agira awo naga nti luno olutalo lusaanidde lugwe ng'ayogera ku pulezidenti w'e Russia nti yalubala bubi so ng'ate olutalo luno okusinga babadde baluteekerateekera nnyo mu ggwanga ery'e Belarus awo ku muliraano olusebenju ne Ukraine kakati ono naga nti olutalo lubi lugwe kyokka wadde nga lwali terwebeereka toyinza kuvaayo n'onenya eggwanga lya Russia nti lwaki lyatandika olutalo luno kubanga Ukraine yali ebalabisa nga ne bw'oba ggwe oteekeddwa okuluyingiramu naye bwe banaagenda mu by'omukka omukka ogw'obutwa nuclear naye tabikkiriza ng'ayogera ye Alexander Lukashenko fanfe wa Putin akandi tagenda kubikkiriza kubanga mu buli ngeri yonna Belarus muliraanwa gwa Russia muliraanwa gwa Ukraine talina bw'ayinza kubona mukka gwa butwa singa guba guteereddwa ebyo byonna n'abyogera kakati omwogezi wa ministry y'ensonga z'ewabweru w'eggwanga lya Russia kwalandukidde okunaga nti bino twabisazaamu kubanga naffe tuli bantu tetulina nsonga nnyo egenda kututeeka kukutta nsi yonna omukka ogwo gwa bukambwe gubuuze Japan bye bimu ku byabafuula abawombeefu ng'agaalubigi kubanga omukka ogw'obutwa bwe gwabakuba ne baga nti bannaffe ebyokulwana tubiveeko sematalo ow'okubiri nga ggwe ebyokulwana tetuli biddamu tuwanise tetuliddayo kulwana era n'ebyokulwanyisa nabyo tetukyayagala nnyo okubeera nabyo olwaleero we twogerera wano negibuvuddeko emabega Japan ebadde eteeka 1% ku bajeti nga z'ensimbi ezigenda okugenda mu byokulwanyisa kakati teebereza singa Russia egenda mu maaso n'okukanyugirira omukka guno naffe nno kijja kutukwatako kiyinza okutukwatako mu ngeri emu oba endala ez'ebyenfuna n'ebiringa ebyo so nno kakati bwe bagamba nti tebakyagukozeseza tujja nga teririna gwe liwa byakulwanyisa binene teririna gwe liteeka mu nsimbi genda kunaawuza lutalo nalyo lyennyini ng'ebyokulwanyisa babiteeka ku bbali ne bagamba nti ffe ebyo tetukyabyenyigiramu katutambuze ensi eno nga tugitambuliza mu nsonga za nkulaakulana olwo tulyoke tulabe ekiddako emyaka gibadde gyetoolodde naye lwabadde lwa 28 29 omwezi ogwo guyise gwokuna Germany paliamenti yaayo n'esalawo nti kakati mu nsonga ezigenda maaso mu nsi ey'e Ukraine
basazeewo biri ebyedda ebya bwe biriba babivuddeko bagenda kutandika okuwaayo ebyokulwanyisa nga bingi ate binene ekitabadde mu nnono zaabwe okumala ebbanga. Jamani yava mu nsonga zino ngera bwe nkubulidde eggwanga erya Japan bwe lyasalawo okulaba nti ebyokulwanyisa bidde kabusa, ebyokulwanyisa bidde bizisa busolo. Bwe byabasalwako bwe byabawerekerezebwa ne bakubwa bomu ez'omugirano bbiri, mwana tu nebaga nti aa bino tetukyabiddamu. Era nkubuulidde omuwendo gwe baadde bateeka mu byokulwanyisa byabwe percentage ntono nnyo 1%. Era nga batambudde ebbanga ddene okuva ku mulundi ogwo, naye jamani ng'eyita mu paliamenti yaayo nayo kyali kyagituukako kakati nebaga nti aa ekyo tukivuddeko, katuwereyo ebyokulwanyisa tulabe nga tuteeka amaanyi ku ggwanga eryarasha. Kakati gwe munyi ampuliriza ekyo bwe kyayise kyenkana paliamenti yonna kuleka ababaka ba paliamenti 10 naye wakiri abasoba mu 5 baataddeyo ne baga nti ye tuve mu biri ebyali ebya bwe byali bwe biriba 5 n'okusoba. Kakati okuva olwo jamani eri mu kweteekerateekera kulaba bweyinza okufuna ebyokulwanyisa ebiwerekereze mu ggwanga erya Ukraine bisobola okuyambako mu kusindiikiriza eggwanga erya Russia. Jamani ebadde efuuse kyesirikidde ne mu lutalo luno lwonna okuva lwe lwatandika ng'abantu bangi baganda ye ono ng'ate w'amaanyi mu nsonga z'ebyensimbi kiki ekimusirisa tabanga kubanga bw'oba toli naffe oba ne bali abalabe baffe kakati tabanga naye ensonga ezo aziri sayidi eri ewa Russia. Ensonga zibadde nnyingi jamani nga yeguyiriza amafuta yeguyiriza gasi naye waakiri baasazeewo eggoyi nanga nti aa katugende. Era mwana tunalabyeko abantu abawera emitwalo n'emitwalo ku nguudo ze Germany nga bavuddeyo basanyukira gavumenti ne paliamenti okutwaliza awamu olw'ekyo ekikolwa ekyakoleddwa wakati mu kulafuba n'okuyambako Ukraine okulaba nti ensonga nazo Germany naye ezenyigiramu wakati ensi yasanyuse n'abajamani bennyini bangi baasanyuse si bonna ne waakiri omuwendo munene gwasanyuse olw'okulaba kino. Kakati Germany erabudde nti egenda kuwaayo ekyokulwanyisa kiri kye nakugamba badde nkikubuulira nkinyumya abamerika be bagendwa okukiwa eggwanga erya Russia kimpenduzo dusu lya nazaalo lirabira ku mindi kyekyokulwanyisa bwe bakiyita hauza. Hauza eno y'emu ku byokulwanyisa ebigenda oba ebitunuuliddwa okukyusa olutalo naddala abamerika bwe baatandiikiriza okugiwa eggwanga erya Ukraine. Ukraine baagiggyemu n'abasajja abagezigezi abalwanyi abavubuka abatoototo akyayina omusaayi oguyimirira kakati babatutte batendeka. Era akatenga Amerika ke yabadde nako yaganye n'okwogera gyegenda okubatendekera ekyokulwanyisa ekyo kubanga kino kikuba ne kirengera ebiri ewala era nga kyeteeseteese okukuba n'okusirisizaawo emizinga egiwerekerezabwa eggwanga erya Russia. Hauza nze nakituumya mpenduzo. Kakati Amerika katengo kaji kutenegana okwogera si kulwanga babasangiriza kati abaasoose baavuddeyo abaamaze okutendekebwa ne wabaawo n'abalala ababadde mu nteekateekezo okutwalibwa. Kakati ate Germany yeekitutte ku chaputa ndala Amerika ebadde esindika oba yateeseteese okuwaayo zi hauza zino nga zaakukozesebwa nga muntu yazikutte. Germany egambye egenda kuleeta 7 nga zo zeevuga zokka zeetambuza ne zigenda nga bazi programming esobola okuba buli kadde weesanze ekiteekeddwa okubwa byokulwanyisa ebyo gyebiri ebyevuga byokka mu nnyonyi ebimotoka bitrakira biwetiye nga naye kakati zina za mutawaana jamani zegenda okuweereza kyokka nga si kwegenda okukoma wabula ne ziri ezaweerezeddwa abamerika hauzeze ate zikozesebwa abantu era jamani na zegenda ziweereza eziwerako. Kale nno olutalo lweyongera okubeera olw'omuzinzi nga buli muntu alulinamu kyaga nti naffe mwetuli nga Germany wabadde alabibwa obubi nga taluli wakati kyokka ate abalwanyi beyongera amaanyi olw'ebyokulwanyisa ebingi nakugambye olunaku lwajjo nkya ya leero nkugambye nti eggwanga lya Ukraine lyage nti sirigenda kulumba ggwanga lya Russia ku ssaawa eno kubanga olwaleero tukimanyi Russia yerumba ne waliwo enteekateeka nga Ukraine yegenda okulumba eggwanga erya Russia zidde okunywa naye baategeezezza nti si baakulumba kati kati kati
wachirikawo gwo kutanunga gugwa ko nogo mukaga we gunatandikira gutukene wakati bagenda kuba bafunye ebyokulwanyisa ebisobola okubayamba okulumbe gwange lyarasha mu manyi galyo baliera bizenti lirina n'amaanyi kununja mpuliriza kati ebyokulwanyisa ebyo ebirindiddwa mwe muli ne zino houses ezigenda okuweza okuweberezebwa amawanga America ne Germany